Buwembo Habib Bugemanya Gange, political activist atenga ndi mulwanirizi wa dembe lya muntu muite human rights defender. Njagala kulaga obutali bumativu bwange. Eri state olwa double standards mu mbeera y'ebibiina by'obufuzi ne political formations ez'enjawulo bwe zikolamu emirimu gyazo mu ggwanga Uganda. Ndi munyiivu nnyo, ndi mwennyamivu olw'embeera y'okutuntuza abawagizi ba NUP n'abakulembeze ba NUP buli lwe babeera ne political activities. Tukimanyi bulungi nnyo nti ekibiina kya National Unity Platform kiri legally registered era kyoperatinga legally ate nga kikulembeddwa abakulembeze abakkiririza mu nkola ey'amateeka, mu nkola etali ya kunyigiriza dembe ly'abantu. Naye National Unity Platform bwe yatongoza National Mobilization Tour Campaign, police nevayo n'ebigambo ebikaawu ebikitiisatiisa, tetujja bakkiriza era enteekateeka baba bazikola, ffe tulina obalaga bwe balina okutambula. Ekyetalabye ku sayidi z'endala, tukimanyi bulungi nti ekibiina kya UPC for example ekikulemberwa Jimmy Akena kyatongoza National Campaign Tour zaabwe. Era last week babadde Kabale, babadde mu Kigezi sub-region nga batalaga ebitundu ebyo nga teri abakuba ku mukono. Tetulabyeku confrontation yonna ne wakati waabwe ne police. Ne tulaba ekibiina kya FDC Katonga Faction ekikulemberwa Dr. Kizza Besigye ne timu nga batongoza consultative national tours era badde batambula bulungi nga batalaga ebibuga ebyenjawulo, ne bagenda mu bitundu ebyenjawulo, ne batuuka mu bantu baabwe, ne boogera bulungi n'abantu nga tebaliiko kutiisatiisibwa poliisi. Ab'ennajja nankumbi FDC nabo tubalabye nga batambula, babadde nnyo mu isitaani eyo nga batambula bakunga abantu baabwe, boogera n'abantu baabwe, teri abakuba ku nsoloboto. Ne tulaba ekisinde kino ekya Pirawo PLU ekya Muhoozi kitambula n'olwaleero kiri mu kibuga, waliko Old Kampala, enguudo zonna bazisazeeku, tebakkiriza muntu atambula. Naye tetunalabayo poliisi wadde omwogezi wa poliisi ng'ayogera ebikankana towards them. Lwaki NUP bwesituka? Lwaki His Excellency Robert Kyagulanyi bwasituka? Muwulira obusungu ne mujjayo embeera amaanyi gonna okumulwanyisa okulaba nga tayogera ku eri Bannayuganda. Lwaki ekintu ekyo kikolebwa? Naye however n'abadipi badde batambula, by the way, balangirira ne membership registration campaign babadde bagitambuza, teri abakuba ku mukono, teri abaanukula. Ne NUP evuddeyo egoberedde amateeka, ewandiise ebbaluwa eri poliisi ng'etteeka bwe ligamba nti if you are to have public gathering you have to notify police. Omulimu gwa poliisi otukuuma kiro na misana, whether with a note or not, nefe tuba notifying. Nate instead of coming to give us security mu ate muvayo kututiisatiisa na tukugira kulaba nga twogerako n'abawagizi baffe. Ekyo kibi nnyo. Njagala kubategeeza Bannayuganda abandaba n'abali ebweru w'eggwanga lino nti dembe lyaffe nga political party, dembe lyaffe nga bannansi, eddembe eryo lituweebwa article eya etuwa freedom of association, freedom of demonstration, freedom of speech. Eddembe eryo tetulisaba busabi. Rights are not begged for, rights are fought for. Bwe babanga poliisi tekoparatinze bulungi, naffe tulina okusigala nga tulwanirira eddembe lino. Era in this regard njagala kwebaza His Excellency Robert Kyagulanyi, our chief in command, nti embeera gyakuttemu ensonga eno nnungi nnyo, era mwebaza olw'obuvumu bwayolesezza. Twali tugenda Kamuli, basajja ne batukolako effujjo, batugalidde ku bridge, bakubye ttiya gaasi, tugenze mu jjinja, bakubye ttiya gaasi, tugenda okutuuka e Kamuli ng'oyinza okulowooza barracks amagye ne poliisi ge baadiployinga gaali bisobola bulungi okukola security esobozesa laala ey'abantu omutwalo n'okusoba neegenda bulungi mu maaso nga teriiko mbeera yonna. Njagala kumwebaza nti oluvannyuma lw'okubeera nga batutiisatiisizza, yakola tactful
withdraw nakomawo nagama tya tebategedde nti bachemulugunya muddemu bawandikire na deployinga abakulembeze be ne bagenda ne basaye kiwandiko misana mu kamera zonanga ziraba twagenza okugenda e palisa batusalidde kukusezibwa nga deployment gye bataddewo ngemala bulungi ne bwe baba basazeewo nti nno bagenda naffe kuva we tusimbulidde mpaka we tukoma ne bakola security naye olwa impunity eri mu ggwanga Uganda kibalemye ne bagezaako otukugira n'olaba abo officers abazze okuyimiriza okutambula kw'abantu ngaba bali aho nabo bakimanyi nti kye bakola kimenya mateeka. That's why they even hide their names. Amanya kiri muteeka ofiisi ogenda okukola operation ng'eyo alina okuba nga ali identifiable. You even introduce yourself before the people you want to disrupt. Naye nalabye RPC nga kikiita nanga lead of opposition Honorable Senyonyi Joel nga mubuuza nti what are your names? May I have introduced myself to you? Nam Joel Senyonyi, the leader of opposition. Can you introduce yourself to me? Nga omusajja kweka amannya ngaalinga atagamanyi. First of all, yambadde uniform nga tekuli ne mutaga nga tosobola mu identify. Ne bamuwa omukisa mumubuuza amannya yaage eyogerere erinnya amannya gamulemye okwogera ayogera linnya limu I'm Johnson ate bwe bamubuuza nti can you please introduce yourself by full names negakyusa I'm Jonathan ekyo kabonero akalaga akenkunala ndi naye mu mutima muye abeera akakasa nti kyenkola kimenya mateeka kati mu bumenyi bw'amateeka obwo tulina okuyimirira famule. And I want to salute His Excellency Robert Chagula. Thank you so much for standing firmly to expose the impunity within the state institutions, more so police and these other security agencies. It has been era mu exposure no yoko exposing security organs. N'ekitongole kya Uganda Human Rights Uganda Human Rights Commission ekikulirwa Mariam Wangadia kubanga mukaseera kano. Kyekyandibadde kivaayo okuteekesa abantu bano mu mpisa ne baga nti bano bye bakola biri mu ddembe lyabwe so mukole bwe muti ne nakyo kyalemererwa era His Excellency Robert Kyagulanyi nakyo nakitwaliramu nakyo exposing mu kaseera kano teri atakimanyi nti Uganda Human Rights Commission erimu abakulembeze abatakkiririza mu ddembe ly'obuntu ate abatyoboola eddembe ly'obuntu njagala kwebaza bannamawulire. I thank you so much. I don't know what exact words to use to express my gratitude to you. Mukoze omulimu munene nnyo okubeera nga mulabisa abantu bano. Ebiseera byaliwo omanyi waliwo njogere we mwamanyira twalimu activism w'amaanyi. N'ekimu ku bunafu bwe twalina, twali tetulina kamera zimala. Ng'ate kamera munnaaye zirina okulaga ebibaddewo nga zezaabwe. Mujjukira sinaaliyo omusajja Jola mu DPC wa Old Kampala we yakubira munamawulire lwanga yali wa WBS bo bennyini be baalaga bwe baagala okukola ki okulaga ne walinga amukutula omugongo tebaabiraga ne kati ndaba His Excellency Robert Kyagulanyi uliwo abatambula kamera zibeera nyingi bwe ziti mucontributinze kinene nnyo okulaba nga mulwanirira eddembe ly'obuntu nga mulwanirira freedom ya bannayuganda nga mwexposinga those people with a lot of impunity. Era kati mukaseera kano nabo batambulira mu kutya ky'ovaola batandise n'okukweka amannya gaabwe. Nene bwe mukweka amannya ne mugajja ku name tags ne muziggyako be muwangala nabo babamanyi. Fesiyo RPC yabadde kusezibwa. Fesiyo abantu bagimanyi. Era amannya kyenkakasa kati gatuuse dda ku desk nti oli ayagaanye obabuulira amannya ge geegano. With the tactics of His Excellency Robert Kyagulanyi erinnya lyo soon ojja liraba nga liri mu international community nga liri bali discussing era tolindirira kufuna sanctions nga byabashayiza zaaliko commissioner wa prison commissioner wa prison byabasayija ne bw'omulaba n'eddoola nga agenda kugula akantu mu dduuka kwata mukwate you know kaihula bwe muba mwagala kumanya obulumi obuli ku sanctions ezo abazizanyisa mubuuze former IGP Kayihura Felix ye Felix Kayihura Kayihura mumanyi bulungi mugende mumunoonye mumubuuze nti sanctions ziruma zitya
Kayuhula tasola na kola transaction agreement yo nange elimu ekigambo US dollar. You know, that's how painful the sanctions are. Era mumulaba bambi ali kalo yasibibwa ali ali awo wa wangalira. Bwe muba mwagala kumanya sanctions bwe ziruma, mugende mubuze Sam Kutesa, former minister for foreign affairs. Ababulire olwateekebwako sanctions. Omusajja ali afunye omukisa. Nobera konga gwe president wa UN nga gwe tuza nchiko za UN nebo yagenda mu deal mu bad deals na transacting mujukira deal yali mu Patrick Hoi omu China deal yali etwalira mu Museveni. Museveni avana yegana kutesa na mugamba ze bo walete bidabo nalimba nyibirabo nga bwe nakusindika ili ku mu UN otchikira tipakwa deye chirabo nesa amanya tibuli bwanguze mukasera kano Sam Kutesa, bw'omulaba, tafana na miaka jirwachirwa sanctions. Kati nawe DPC, RPC, IGP, agezako okuzanyira mu ddembe ly'abanna Uganda. Agezako okukkiriza okozesebwe. Sanctions bwe zinakuteekebwako, ky'ojja kubonaabona kinomu. Era nga nsembayo ku sanctions, njagala kwebaza gavumenti ya UK. Eyavaayo ne sa sanctions. Ku muzungu muddugavu Anita Among'o speaker wa parliament Anita Among'o yasoka kwekaza naka sanctions tazinsala customer ndekera visa gede bukedia mama ebukedia teri factory ekola bizigo byewemyu sana byo era kati ne tukulaba ngogule ekizigo kyo muzungu Anita kati bwe yategedde ekizigo bakinganye nalabya akabira government muve mubeko kye mukola mwogere ku sanctions zino Anita oli musaddake olaba mu 70 yasola ku defendinga mukuru munne Sam Kutesa for your information yazala omukyala wa Muhoozi so sezala wa Muhoozi mukuru munne wa mu 7 ne mu 7 kasamanya nti Sam Kutesa bakutadde ko sanctions zeto sembeza wendi yamugoberawo era mu government tali na kifo kyonna kyakolaki kyalimu silo akuba nti akaddiye nnyo si asinga kadago obukuru minister wa South Africa si asinga Moses Ali obukuru you know si asinga abakuru mweba abakadde mwebali naye olwa sanctions he was sacrificed. And I can assure you, Anita Among'o, you already sacrificed. Just Linda Kasera, Museveni acha kulindiza, kule national state of addressing, atongoza budgeti, annual budgeti, yo mwaka guno, baji maliriza. Nyabo, otulabyeko nyo, nye, fenga abalwanyi sobuli bwenguzi, tetukusalirwa, bani abalala, abadde besunga, okukola byokola, balabire kugwe, oboli yao, Uganda, ejja kutereera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, sikadde nze bwemba Habibu.